Wanga banayimbaniriza abatulaba ku G256 olunaku olwaleero mbabuuzaako mwenna abasinzira mawanga ag'enjawulo okubanga olunaku olwaleero mutulaba ziwera saa mukaaga bwezi ne mugamba nti tugenda ani ateeka konsati ate olunaku olwaleero leero tusazeewo ne tugamba nti katugende wali ku Africa neya wano mu Kampala lowooza omuntu abadde amanyi batugenzeewa olunaku olwaleero tugenda okubanga tutambulira music gyagenda okuva ebibuuzo bye bigenda okuva amawulire gonna birthday balina birthday ze tulina zonna tugenda kubanga tusimbulira wano ku Africana live mu Kampala Uganda ebweru we tugenze tufulumyeko wali ku social media headquarters etugendako wano mu kibuga Kampala era nga tusinzidde wano ku Africana we tugenda okubanga tukolera program ya G256 olunaku olwaleero Dora Jimmy's olunaku olwaleero wooli nkimanyi kwoli otulaba bulungi nnyo tukutumiddeko namwe mwenna abatuteeka mesente tulina capital chicken nanjagala kutegeeza ku omuntu yenna ayagala okulunda enkoko abantu mumanyi nnyo okwekwasa ate sirina budde obugenda okunoonya emmere y'enkoko sirina budde obugenda okuyingiza enkoko njagala kulunda naye simanyi wentandikira wekwate aba capital chicken era bibateeka mu sente okubanga tusobola okubanga tutambula neyo yo gyotulabira tujja kubanga tukutuukako sobola okubanga tubatuusaako amawulire ag'enjawulo olunaku olwaleero this is a very special edition era nga tugenda kubanga tufunamukoko entertainment naye ate nga twogera ne ku nsonga enkulu ezituleese waliwo ebibuuzo bingi abantu beebuuza bannange bwe mba njagala kugenda ebweru okunoonya ku sente nkola ntya mpitirawa kampani ennungi esobola okuntwala ebweru nesitafuna kubonaabona nga byempulira nti babonaabona betugenda okubanga tutegeera nkikola ntya ye bwe nfuna obuzibu nkubiranye esimu mu Uganda ministry ekyesobola okunyamba kitongole kyekisobola okunyamba ntegeererawa nti eno kampani yentuufu esobola okubanga entwala ebweru nenkola ku sente zange yeziyitawa ebyo byonna byebibuzo byetugenda okubanga twogerako ate nga tulina abagenda okubanga babyanukula n'ekirala isu eriwo kati ya isu ye Dubai tulabi banunula bana Uganda okuva e Dubai naye nga tetumanyi bituufu babanunula tebabanunula bo bakolayo ki kyekibaviirako obuzibu ebyo byonna byetugenda okubanga tubaleetera olunaku olwaleero ku G256 era nga tusinzidde wano ku Africa namunzikirize sobola okubanga nyanjula omugenyi wange yawulidde akayimba n'agamba bannange sono ng'etabuse ate nga tanaba kubanga naye kenyini ajja kutubuulira kayimba kikasinga okwagala sobola okubanga tukamukubira asirinzeka olunaku olwaleero ndeese omugenyi wange manyi Loni mukundane agenda kubanga yeyanjula naye nga ava mu kitongole ekigatta ebitongole byonna oba ekikulira ebitongole byonna ebitwala abantu ebweru mukama wange nkwaniriza sooka obuuzeewo ku Banna Uganda abatulaba abali ku G256 eno entertainment show gye tukukyaza olunaku olwaleero babuzeeko webale nnyo muganda wange Godfrey mbalamusiza abantu baffe mwenna eyo okusingira ddala abalabi ba Salt TV amannya gange nze Roni Mukundani nkola n'ekitongole kya Uaera oba kya Uganda Association of External Recruitment Agencies kyekitongole government oba kitongole ekitwala companies ezo government zyawa olukusa okunoonyeza Banna Uganda emirimu ebweru eyo so netegese of course music yanyumira nnyo ya gospel so ndowooza tujja tambula bulungi sebo tujja tambula bulungi ndowooza tojja kuba mpulidde sonju ojja kuginyumisa kubanga government music akunyumira ate naffe tubeera mu music ate nga tubeera olugambo olutali luli olwonoona olugambo nga luno tugenda okubanga twogerako tugenda kubanga tuli straight ku point tulina ensonga nyingi eziriwo ekisooka Banna Uganda bangi naddala abavubuka n'abantu abakulu abagenda ebweru okubanga bakola emirimu gyabwe bayitira mu companies ez'enjawulo omuntu sooka omunnyonnyole ekitongole kya Uaera in particular kikola ki ku bantu abagenda ebweru ebitongole bitwala abantu ebweru webale nnyo ekikulu nnyo by the way muntu kutegeera Uaera abantu bangi of course bagiwulira Uaera Uganda Association of External Recruitment Agencies engeri gye nkunyonyoddeko nti kyekitongole ekitwala companies ezo zokka government yawa olukusa okunoonyeza Banna Uganda emirimu ebweru kwegamba betuyita legal oba regular migration labor migration kwegamba abo betutwala ku objectives zaffe oba za Uaera emu eri ku kituyita self regulation tukubeera nga tulondoola companies zaffe nga zigoberera amateeka ngeri gye gali set ku governinga sector eno ate ekyokubiri ntukubeera welfare aba migrant workers oba abantu baffe badeployinze wabweru eyo to make sure that their rights are adhered to in accordance with international standards. Good. So mu bufunze ndowooza omuntu yenna aina issue
kwatagana n'ebitongole ebitwala abantu ebweru ebiri registered nga bw'oyogedde bw'afuna obuzibu asobola abeera wa mukisa nnyo oba abeera mutuufu okuddukira ewammwe kyosebo aba asobola kutuukirira actually tuba tumugamba nti omuntu yenna oba tanagenda asooka ategeere ffe baani batubeerawa twaba atuuse eri n'afunamu obuzibu abasobola tutuukirira of course asobola tutuukirira kampani ye yamutwala weba eri mu mateeka naye ne Uaera tubeerawo nti tugezaako nnyo kubeera nga tuyambe oba tuwa obuyambi bwonna bwe busaana. Okay. Mwami Ronnie njagala tutandikira awo ku kibuuzo kino kati wali omuntu ali ku G256 ali ku Soul TV atulaba ali mu kusonda kasente ayagala kugenda ebweru awulira nti bw'ogenda ebweru waliyo emirimu egyo oba companies ezo zisinga kutwala abantu abanoonya emirimu oba okuwa opportunities abaagala okukolera ebweru mu mawanga kina tusookera awo. Kampani zaffe gavumenti eziwa license kunoonyeza Bannayuganda emirimu mu nsi yonna wabweru eyo. Ate bakkiriza kategori zonna oba buli mukozi yenna oba Munnayuganda yenna ayagala agenda kukola ebweru naye mpozi kyekijja teekako nnyo essira kye kategori oba abo betuyita domestic workers nti gavumenti ya Uganda yaseninga kyetuyita bilateral labour agreement endagaano eyo ekkiriza entambula y'abantu abakozi nti bilateral labour agreement eyo Uganda gisayininga n'ensi ya Saudi Arabia kiba kitegeeza nti oba wano mu nkola kiri nti abo abakozi abakyala oba abalenzi abagwa domestic work kubanga domestic work tekitegeeza abakyala bokka wabeerawo ne ba domestic drivers nabo bakubuuza nti manye engeri ezo nti twogera n'abantu baffe kati sijja bayita abawansi naye bw'ogamba ekigambo domestic workers kiyinza okubabuzaabuza manye otwasoma science ng'oli agamba domestic animals kati omuntu ayinza okubuuza domestic workers be baliwaawo bafaanana batya kati abo be bakolera mu nnyumba oba bakolera waka emirimu egyewaka wabeeramu batuyita bamaids oluusi bano twandibise bayaaya simanyi ate wabeerawo ne ba domestic drivers oba tuyita drivers ng'avuga omulimu gwe gwakuvuga abaana waka nga batwala kusoma ng'ebyo naye ng'akolera ofiisi ye kwegamba waka tuyita domestic workers so kati abo gavumenti etukkiriza oba abantu baffe bamembazi baffe bakkirizibwa kutwala mu nsi ya Saudi Arabia yokka naye kategori ziri endala zonna bano bakirina ambazi oba baani bonna basobola batwala mu nsi zonna kwega mu nsi yonna mu mawanga gonna mu nsi kasita omulimu ate kasita omulimu ogwo gubeera guli cleared by the government of Uganda. So ekitegeeza nti omuntu yenna Munnayuganda yenna ayagala kugenda bwe basuubiza nti companies omanyi zimanyi kulanga nezigamba tunoonyeza abantu emirimu bw'owulira ogenda osaba omulimu gw'okukolanga oba bakusuubiza okuwa omulimu ogw'okukolanga housemaid oba house boy oba yoyo oba driver oba asali that means kutwala mu Dubai tebalina kutwala mu Oman oba wa wonna naye mu nsi ya Saudi Arabia naye kategori ziri endala zonna engeri gye nzogeddeko ba cleaners bo teeka litukkiriza mulimu mu nsi endala zonna. Okay. Yes. Wow. Ekyo nakyo kitegeerekese kati omuntu eyeetegeka ogenda okukola amanyi nsi gyagenda ogenda okusinziira ku mulimu gw'ayagala aba amanyi nti genda mu America genda mu South Africa oba wa naye bw'oba omanyi nti ogenda kukola bwa housemaid awo omanya license Uganda gye yagabira ebitongole ebitwala abantu ebweru ogenda kugenda mu Saudi Arabia. Now omuntu asobola okwebuuza ntegeera nti eno ye company eri genuine entuufu gye nyina okuyitiramu okugenda ebweru. Weebale nnyo muganda wange kubanga ekyo kibuuzo actually kyombuuziza kikulu nnyo ate kubeerawo kwaffe ndowooza kyenjogeddeko kiri nti making sure welfare y'aba migrant workers eri put in practice n'okubeera nti tukola kino kyetuyogeddeko kya self regulation ebiki ebyo byonna idea eri nti yakubeera nga tupromotinga kintu kya safe productive labor migration nti omuntu abeere ng'agenda ng'atambula bulungi ate ng'agenda kufunamu so kati ekyo kutambula bulungi kitegeeza nti onatambula ng'oyita mu mateeka engeri gye njogeddeko nti waliwo entambula ya mirundi ebiri labor migration emirundi ebiri waliwo ekituta regular labor migration ekyo kitegeeza nti oyise mu mateeka oba kyetuyita legal migration waliwo ne irregular kitegeeza bakukusizza oba ogenze ku lulwo okwegamba toyise mu mateeka so kati bwe tudda ku kya regular oba kyetugerako tubeera nga tusaba Abannayuganda nti buli yenna ayagala agenda kukola ebweru ayite mu company eri licensed so ekibuuzo kyo wekijjira bulungi nti omuntu anaategeera atya nti eno company eri licensed
ekisookera ddala tutegeeza bannayuganda nti oyinza osobola tuukira ku mutimbagano gwe tuyita google noteekamu EEMIS eyo eri external employment management information system eyo portal government ya Uganda yagiopeninga nti eraga companies zonna entuufu mirimu ki gyonna giri approved naye katugezeeko nti omuntu oyo tasobodde kubeera na internet kubeera nga so aba asobola tuukirira office ya diso buli district erina gwe tuyita district internal security officer oba diso buli district erina gwe tuyita RDC buli district erina gwe tuyita district labor officer so asobola tuukirira abantu abo ne bamuwa olukala olwo lwa government oba list ya companies za government zayawa olukusa nabeera nga ayisaawo naye bwoba ogifunye oyinza sanga mu company Godfriend Cans Recruitment ate ng'ogiraba ku list kweri naye ate bw'otuuka mu Kampala oyinza tutategeera oyinza sanga waliwo atadde office wana yeeyita yeeyo company so bwoba ogituuseeko company eyo wagiraba wali ku list naye ogituuseeko tukusaba nti obabuuze license kubanga license eyo mateeka erina kubeera displayed waggulu wa ku reception erina kubeera ogiraba si yakunoonya wawa wonna naye bwoba togirabye ddembe lyo okubuuza nti wayi njagala genda kukolewa naye nsaba mundage license yammwe license eyo ebeerako enamba so osobola tukijjaawo no verifyinga naye si kyekyo kyokka omuntu kyasobola kuverifyingirawo nti wayi oba kyenkola kiri mu mateeka waliwo obadde oyogerako ku muntu kubeera nga kyetuyita input oba recruitment costs naye tusaba nti otanasasula sente zino oba sente zino zisasudde saba receipt nga sure nti ofunye receipt lwaki tugamba bwe tuti sector eno eri governed by two laws nti oba amateeka abiri gagifuga erimu lisooka batuyita the employment recruitment of Ugandan migrant workers regulation of 2021 eryo likwasaganya liri wansi wa ministry ya gender labor social development likwasaganya ku licensinga likwasaganya kugamba abantu baffe companies zaffe ziri mu mateeka then wabirawo etteeka eryokubiri lye tuyita trafficking in persons act of 2009 eryo litambulira wansi wa ministry of internal affairs kati eryo likwasaganya ku bano abakukusiddwa oba liri kugamba trafficking in persons kitegeeza kukusa so litambuza saidi eyo so bwoba toli mu mateeka toli license ate ogezaako otwala abantu ebweru nga stories tubadde tulaba kiba kitegeeza ate gweokukusa so lino etteeka eryokubiri lino lyembadde njogerako liriba likuvunaanyizibwako so kati omuntu waba asasudde sente ze ng'alina receipt ate nga receipt sente ze yasasula mu kampani etali mu mateeka lino etteeka eryokubiri Trafficking in Persons Act 2009 liriba likuyamba kugezaako okufuna sente zo kubanga oba oyita mu poliisi naye katugezeeko nti osasudde mu kampani eri mu mateeka amateeka gaffe galambika bulungi nti kampani bweba tekututte mu nnaku 120 oli waddembe kuddayo n'obabuuza oba n'obasaba refund so bwebawange kyekintu ekyo tusaba okiddemu kubanga bamanyi tukubira bagamba bannange no kampani nze nasasula sente nasasula ne bangaba mu weeks 2 tugenda naye kati guno omwaka gwakubiri kati anoonye ntandikirewa kisinzira naye etteeka lyo ligamba nti omuntu waba asasudde sente nga tuyita input sente ezo ekisookera ddala zirina kubeera ziri approved by the Ministry of Gender nti osasulira tugezeeko kati mu nsi nga gavumenti zetalinako bilateral ensi nga emirimu emirala egitali mu Saudi Arabia kankyogere bwe nti bwaba bakutwala kata ojja kwetagisa osasule sente tuyita recruitment process costs kubanga emirimu egyo engeri bagifunamu kampani zaffe nkugambye wano zakkirizibwa kunoonyeza bannayuganda emirimu naye kati engeri tewaliwo bilateral oba tewaliwo ntegeragana ya Uganda n'ensi eri kati wabeerayo batuyita ba agents mu nsi ezo oba companies mu nsi ezo bo nga bafunye emirimu katugezeeko nti factory mukata eyagala aba plumbers 100 bwe bayagala aba plumbers 100 nga yo egambye enoonya aba plumbers 10 so kati agent oyo gwe mulimo gwe eri mukata kunoonya abakozi abo so kati alina eddembe kujja muno kubanoonya mu Uganda kugenda kubanoonya Kenya kugenda Philippines kugenda Ghana kugenda wawonna waba ayagadde so waba baleese waze wano ng'anoonya wano of course ye aba ateekamu kituyita agency fees
kwegamba sente ze nga ate jjukira ngeri si ggwanga likusasulidde oba ngezaako kinyonyola ekyo nti kwegamba kiba kyetaagisa ate gwe osasule tiketi yo ojja sasula tiketi osasule visa osasule n'ebyo byetuyita recruitment process naye ekitali mu nsi ya Saudi Arabia kubanga government ya agreement eyo endagaano eyo ne Uganda ate mu ndagaano eyo kyakirizibwa nti abana Uganda bagenda kukola eyo ensonga lwaki mulira ba companies za advertising ezirimu mateeka zigamba nti jangu nga bwoli tujja kukolako passport n'ebirala byonna tukutwale sente ezo government yazinegotiatinga ku kituyita ku international labour standard gituyita employer pays principle oba imanyiddwa nga employer pays principle nti gwe omukozesa gwosasulira oyo gwogenda kukozesa ndowooza wano bwekiteeka mu context ya wano bw'oba oyagadde omukozi ukagezeeko housemaid wo oyagala maid ng'omujja oba kabaale oba mujja mbaale oba omujja wonna waweereza sente za baasi si kyekyo waweereza si omukozi senga so kati bw'oba okitadde ku international level ate osanga nti si tiketi yokka ate wabirawo bingi kubanga kati muno mulimu ne training mulimu medical ne biki ebyo so kati gwe omukozesa ali mu Saudi Arabia wesanga nti osasulidde bino so kudda ku eyo issue ya kubeera nti sente tezikomezebwawo oba muntu abaddewo amaze emyaka 2 asasudde sente tebanamutwala wesanga nti oluusi input baba kugamba miliyoni 3 osanga oli asasulako miliyoni emu so ate nga miliyoni emu ate tebasobola kukutwala olaba ate kwegamba obudde ne bubeera nga buyita naye ekituufu kiri nti singa oba owezeza sente ezo omulimu mu budde obwo ate nga wasayininga contract sente ezo ng'osasudde ng'omaze sayininga contract oba teeka lirambika bulungi nti oba bayiseeko ennaku 12 nga tebasobodde kukutwala oli waddembe kusaba sente zo oba basobola kukyusizaamu kisinziira engeri gye muba mwogedde ne kampani eyo so bye bimu ebyo bitugamba ate n'ekirala nti mpozi muntu ayinza kyalina kwewala ze companies ezitumanyi nnyo nga tour and travel oba zino ezitwala abalambuzi ezo mumateeka tezikkirizibwa kutwala bana Uganda kukola ebweru so ate tusanze nnyo nga zirimbika mu kintu kino abantu bayitiramu ate ne ba agent si kutoloka naye abantu baffe wano ndowooza ekintu kya kugenda kukola ebweru lusi kiba kyexcitinga kwegamba oli n'abeera musanyufu nnyo ate n'alowooza nti mu lunaku lumu asobola nti oli ayinza okuba nga agenze okulambula bw'atuukayo eri n'alaba environment yeringa nungi n'atolokako ku balambuzi ne bagenda actually teyetagisa datulopanga kati ngano baganda baffe bano batulabye mu Dubai nsonga etujja kubanga tugira ensonga nkulu yemu gye nyalo so kati abo records ze tulina ziraga nti abantu abana Uganda basukka mu 10,000 bali mu nsi eyo UAE oba abantu gye bamanyi nnyo nga Dubai naye ensi UAE abana Uganda basukka mu 10,000 naye ku 10,000 egyo 2.2 government beba bali cleared mu government kugamba government bemanyi 7.5 bali tukagamba abo besanga nti bayita mu ebyo bituyita tourist oba visit visa abagendayo ekyo yogeddeko nti batuuka eri olusi tebagamba nti batuukire ne badduka nedda va wano ng'amanyi nti wayenze nja tambula bwe nti kubanga alabye Godfrey abaddeyo ali bulungi oba mukubira essimu namulaga akola ssente nagatuka jangu ejja tuuka wano tuyiye Abanyuganda engeri bagala kukolamu so kwegana atuuka eri n'asanga ate atuuse mu buzibu visa eweddeko ate toli ku employment visa kugamba ne wabiramu ebyo bizibu nga bano byetwadde tulaba okay tuyanze katulaba ku G256 kugamba nti olunaku olwaleero eno special edition twabagamba nti tujja kuba tubaleetera abantu bano basobole okubanga tulina abaganda baffe bangi nnyo abatulabira musinzira e Dubai muli Qatar muli Saudi Arabia muli mawanga amalala muli Turkey mutulaba muli mu America yonna mutulaba naye tuba twagala ensonga zino tubaleetera ate abantu abatuufu abasobola okubannyonnyola oleme okugenda ebweru oli sitaaka oyagala kukomawo tomanyi gwokubira simu oba wayita mu kampani enfu oba entuufu oba enkyamu oba ennamu byonna kyonayita osobole okubanga tukuyambako nawe kenyini ategeka okubanga ogenda osobole okutegeera osobole okuyitira mu makubo ki amatuufu osobole okugenda n'okutegeera ensi kati okusinziira ku mbeera gye tuwulidde bw'oba ogenda Qatar tosuubira nti bagenda kutwala mu America ogende ku airport okuvuga ennyonyi otegedde nti olina okubanga oli domestic wako ogenda okukola mirimu gyawane waka ekyo nakyo kitegeera kulimba ensonga lwaki tugamba kyolunaku olwaleero asobole okubanga tubaleetera obukugu ate nga y'omu kubakulira ebitongole ali mu kitongole kikulira ebitongole byonna ebitwala bannayuganda n'abantu abalala okubanga beekolera emirimu ebweru tuli ku G256 era ngekutuusibwako aba capital chicken nagambye nti omuntu yenna ayagala okulunda enkoko nga tolina budde oli awo weekwasa enkoko zange zirwala enkoko zange zifa
anjagala kugamba nti enamba eyo gyolaba ku screen awo bwogikuwa bwoti nogamba nti mbadde ku G256 nempulira bagamba nti musobola okutuyambako okulunda ku nkoko of course bajja kubanga bakuyambako. Tuli mu entertainment show naye badde dakusooka otubuleyo kayimba oyogedde nnyo ebintu bingi ate tuli mu show ya entertainment. Kayimba kikosinga okwagala kali mu gospel bana buyimba bungi nyimba nyingi nnyo za gospel zentera okwagala waliwo zaawano waliwo ez'ebweru eyo naye mpozi waliwo zawano Kale Vixen waliwo Vixen ayina show nga 26 tulina kwera kololo kayimba kyako ndoza ayinayo chikibombe Kale Vixen akachikibombe of course control bagenda kwa bakakubirako chikibombe then bwe tunamba tujja kuba tukomawo njagala tugende ku bibuuzo biri kati twagala kumanya tuwulira mbanunula bana Uganda e Dubai ensonga eyo mwagiwuliddeko obadde ojogeddeko katono kati njagala ogigendeko tulaba abaana bano abagenda ne beekwatako vidiyo tuli wano mu detention wano mazeyo wiiki 2 bo bafuna ddi obudde obukwata vidiyo abamu batugamba bwe batuuka eri babajjako amasimu naye ate bwaba bakujjako esimu twagala kumanya kati ye ajjawo ennesimu gye yeekwata n'ekirala abo ababonaabona lwaki companies ezo muva wano nga mukoze agreement ngenda kuwa omuntu omulimu bwemutuukayo ate gwe mwamusuubiza si gwe mubadde akuba esimu company gye yagenderamu esimu tekwata babonaabonera eri bafiirayo abamu kyokka ate waliyo n'abo abalala abagenzeeyo ne bakomawo ne bagagawala era nga ne mumugamba ddayo agamba nze ninnya njagala kuddayo kukola ebyo byonna bwe tukomawo byenjagala kwe tuba tutandikira tugende mu kayimba kikibombe osobole okubanga onyumirwa mu banna abatulaba bwe tuva mu kayimba tujja kukomawo tutandikirawo kati tugende mu kuwumulamu kuno nolimba